nasooka nenyumira ne ku mulyango naye nga wallahi tondaba nti nzize kyogamba dde waze nzize nenyumirirako naawe naye mukwano kana ka Benita alabadde kibenita basiŋŋaanye wano nga boogera nani ne muwalawo ze ndowooza nolowooza nti oba Benita mweyagalako kanneyagala ntya ne Benita naawe ali bulala nedda nnyabo era osanze ndowooza oba nveewo ku kajje kafumbe olwo ebintu byogera nga tebitegeereka naawe naye kumanyi kyeyeekola wano nga yeegasse ne gifuti bannaye nga kanneesibyeko Benita mukwano gwange bukwano gwange mwakisussa atandise n'okulagira naye ate mukwano naawe oli muzibu ati ni muzibu ki n'opulaninga okutwala omwana ku ssomero nga tomugambyeko omwana just ayaga agenda ku tekiniko kati kuyigayo biki yaŋambye ayagala kyalaani ate nammwe muleke tusesa oyo muntu mwene entebe tasimba magulu wansi olwo ku kyalaani ala akituulako atya nange nasose kyewunya naye yaŋambye balina ye bakikola nno mukwano nakuwa amagezi wagagamba magezi kyate ayuli wakibuusa amaaso wandisonze sente netugulayo ente oyo mwana netumufunira omusajja netumuwerako nente kubanga mutaba tulina mugula buuzi n'agenda n'afumbirwa walemera ku kyente naye n'otayiwa ssente zo okimanyi nti oli mu kuteeka ebiwata mu nte ng'olowooza ogikungulamu naye nga togenda gikungulamu akaakaana kalumbi gw'omanyi olunda kakazi kalumbi gw'okasuubiramu oti kale ekyo kikola nga era kyolina okukakungulamu eki kukafumbiza kazaaleyo omwana esente z'ogenda okussamuko ozisse mu mwana waako mmanyi naawe olumirirwa kiki kyetugenda okusipenga kiri kyenkugamba kisinga obulungi kubanga osanga kanaazaalayo omwana omwana oyo gwe kanaazaala atleast gweoba ossaako obudde kuba nze ndaba kafuusa ekizibu wano kandi bakeekannemesa n'okuzaala kindako obwo bwana buba buloko nako kakwano kakayisomba wano kwezaaba baleese eki kandi beerawo nga kagamba sagala banzizeeko sagala gwe emyaka 2 malamba nga tokazzaako amana bwoludde ofuna olubuto seka busesi kiyinza butaseka kubanga ekintu kyeyogedde ekyamazima kisesa naye nga kyekituufu kati nfumbiza omwana oyo muto nga bwekiraba naye olaba mukwano olina ebintu byowakanamu nga sibitegeera bitegeera nga lwaki tekisoboka gw'osula mu kisenge omwana asula mu ddiiro gwogamba nti akulemesezza okuzaala iye mutima gwange kumubeerako nobeera ng'omulowooza oba nkigambe ntya ate naawe okimanyi omutima gwa teguteredde kizibu kuzaala watusa kweralikirira omwana wange kumulowooza akasemweralikira nti mweralikira mu bubi wabula omulowoleza mu pulaningira ekirungi kwegamba n'embeera awo ng'omutima kale teguteredde kati gwe muli endowooza yebadde eriki afumbirwe kyekituufu nange nakigambako ati ekintu kyogerako oyo omwana muto omwana takula mu maaso ga muzadde we naddala omusajja naye kati nze nga maama we nga mwagaliza ekisinga omwana myaka 2 aba akuze takyasoma gwe wenyini waŋŋamba yagaana osoma ng'abaana bamulaba naye nze tannaba kunnemererako era sigambye nti akulemeredde era ensonga lwaki ga tulina omumutwalirako ente gye tumutwala nte ennyana tebatwalira mugongo nente zizaddeko naye kalaba kamuyite tumubuuze yenga y'omuntu era ajja kukkiriza
Kubeera ne bwana abaganye. Gw'olina okimanya nti omwana akuze. Kati omwana tulina mufumbiriza ku mirembe giri egyabedda. Babatwalanga bakaaba. N'embooko babakubangamu. Senga abaganye ate anaakatuukirawo. Gifuti? Kala zewako. Jali bweru. Wenjide tekabaddeyo. Gifuti? Wanje dadi. Lwaki obeera eritoyitaba? Omwana tuuka ono olyoko oyitaba. Omuntu nakuyita. Obedde olidda. Kati laba wezitunula naziringa z'abalala. Kiki? Tewali. Amagifuti. Kati badde wano eno nga tulina kye tubuuza. Okusoma n'okufumbirwa oyagala ki? Bufumbo. Afumbirwe. Dadi njagala kusoma. Osomeyo biki? Ebyakulema osoma myaka 10 n'obisoma myaka 2. Muyinza noba mwerabira emyaka gyako tukokulu. Dadi njagala kusoma. Bannange mukwano. Bwe tuba baakuzaala nguni namwe suli ndi tunaazaala toddamu kwononera ssente mwoyo. Esente z'obamwononeramu za mulundi ogwo kumufumbiza. Tuguleyo ente nga bwe naggamba kuba anaamutwala. Tulina omuwa ente eyo. Njagala okitegeere bulungi. Naawe wuuyo mulabe. Awe yalookingira fuuti 2 n'ekitundu. Tagenda weza yadde 4. Naye kitwale nga mwana wo. Era wange. Omuzaala. Wange. Wanyinyonnyola bulungi mukwano omuyitirivu nnyo nti omwana waffe aba. Era nsubirayo nti mupulaningira ekibi. Kye mupulaningira kye kisinga. Gifuti olina ofumbirwa. Era teri gwe baali bafumbizaako n'atakaaba. Gwe tobimanyi? Omwana yenna nga bamutwala mu bufumbo akaaba. Enewe asooke mbaviiri. Naye ng'ekituufu kiri nti olina ofumbirwa. Afumbirwe mukwano, tomufumbiza omwana. Kkiriza ofumbirwe. Dadi nga wakyuka. Ate kukyuka ki? Wamuleeta kati buli kimu okola nga w'oyagala. Ate butakuwuliriza kutya? Nze nkuwuliriza lwakuba gw'otannaba kutegeera mama wo. Si mukazi mubi. Lwakuba gwe mugenda temunaba kwemanyiira kumanyiiragana. Naye ng'ojja mumanyiira. Okusoma biri by'ogamba byekyalaani tukugenda kusoma. Okyagenda osite. Sokutemukamoko. Weekyange onsobera. Obeera wena ne weewuunyika totegeerekeka. Ojja genda ku ssomero kusoma ekyalaani. Kanziki. Nasemba kuvana nali gambye ki?